Buliro omuntu nga agantisa Abasajja Kabaka muntu nga abala atera alwala mwera akuze mu myaka. Ye kodi empya yafulumye nti Abasajja Kabaka is a human being can fall sick and actually is aging mbu akuze. How do you say Kabaka is aging? Hey, is what? Is not aging is what? Kale bino byakalicha mu bive mu Kabaka abadda buto. Yes, kale adda buto mu kitwale we muti. Gwe obogogo bukulaga ati 68 obodda buto. It's okay. Chaba ena mu kibatandi sokoze sawo na ku propaganda bwo batambuza ku social media kubanga mu 7 kyayagala first and foremost mu 7 mu 16 yiji nabagamba ndi bwabana to muntu asoka ku humiliating nga kuono na kutyobola kitibwa kyo otuko okufanga tewaki ali akulina mu value wado kwagala ke kintu ne kimu kye tuyita humiliation. And the message in Jaramji Sarimu propagandist to NRM Gobaita Ismah.O. Ogenda kolachi gwembwa yetaki. Ogenda kolachi. Sagara nyoko ogenda kumutu wa domuwa marriage. Neka noka message in kagende jori. Mukuru, bwemba si koze video, if you say the video, you will like content. Obesi nga content gwemba de gwemba nkoze. Which is okay. Na ye, ekigambo kye bayita okumanyira n'okuyisa Abasajja mu kamwa ako. Kitoddamu kumanyira Abasajja Kabaka. Ogenda kola ki gwe mbwa yettaki. Ogenda kola ki. Nzize. Kola date politics wo. Kola social life wo. Kola bintu by'okweyambula okutintinga ebirevu. N'okugenda mu bantu b'ozanyiramu abaana bataba tali bya myaka gyo. Ekigambo kye bayita Abasajja Kabaka kijje mu kamwa ako. Kivuluze Kabaka ebbanga yonna. Kimanyidde mmenge bbanga lyonna ate ne kimala ne kyeteeka mu ddiba lye erimu nti ate kyagala nnyo Kabaka ntikyo kirwanirira Kabaka ebiganda weebityo byebireetedde ddala kingdom yammwe okudda ebabega binnuwa mawaggali kubanga tomanyi nnono za Buganda tomanyi Muganda tolinaako nsibuko naawe olinga kitengejja obudde bw'omala ng'ojolonga Abasajja Kabaka ndi is a human being is aging. Simanya agenda nyo kuchibi. That is malice. Ismah.O sirintu yoko na Yesu nyo vako Kabaka. Is not aging is what? Kale vine vya kari cha mwivye mti Kabaka. Abadda buto. Yes, kale adda buto mchituwale we mti. Gwe obogogo bukulaga ati 68 obodda buto. It's okay. Obudde bw'omalanga oli ku Abasajja Kabaka omujolonga. Wandibadde okolera mu bintu bingi ekisookera ddala. Ku myaka gyo wandibadde oyina family. Tonemu za wachi sina family. One, government jyo serving ina sente. Wandi genzi na wakuwa sente, nofu na uvunanjizi wa nabaku jamu enkwaso, nabaku zari yo mwana. Sina mwana, umanyumu chitendele zanyo, tie. Bampisi ze manju, banzisi. Yes. Nofu na kutegira kwa kumiaka jyo. Otherwise, omuntu bwogamba Abasajja Kabaka is aging. He can fall sick like others. Mbwafana nga wali. Kitegeza bwe kenji nti we manyi. Gobo walwala testicles. Obabuli mawa na otazara. Wachuka kochi. Aha. Mkubuza. Bwalwala obuli mawa testicles. Obotavamu wa domwano umulema. Wachuka kochi. Did you fall sick or did you change physically? No. Aha. Taimu joma lango jolonga Kabaka. Gamba Museveni ya kuwe sente. Ogende wale wandege ya mbinyonyi. Bakujia kenku wa sofuno umwana. Where are the advantages? and the disadvantages. Which are the advantages and the disadvantages of dying while you are having children and or not? Because the constant is death. Oroja kutegera uvunanyizwa. Nechiba yitu mkule embeze. Ogama antu wasoma. Elo ina deguli. Luwachi bakuleka anga blogo. Sigale kukungoleka. Tapakuwa wala disi. Tapakuwa minister. Tapakuwa wachi. What is the constant? Obo ina abana. Obo ori mugaga. Obo ina mayumba. The constant is death. O full day. Ne wono ya sama kumachapa kolo. Ne vile vude bidamu ne bidugala. Toja kufuka bo. Kwa wakozi sa. Ori muhigizi. Wachi tapakuwa wala disi. Tapakuwa mulimu parliament. Tapakuwa wa minister. Watu wako wa chama nyo C5. Kuwanga tori inga buwe tegele wajimanyi. Taimu joma nangu oleka na kuwanga ogenda kufa. Mubugando musajja afudenga tazade tukuisa manju. Nesa wako wakuziki la ziva zanja uro. Simanyi, tiba wakuisa manju. Nobude wakuzika wabu anja uro. Yes.
kale nfe muzike kusawe mulokuwa sina bana. It's okay. Kati gwofa ina bana bakuzike mwenda. What is the constant? Kubira mukama mu 7 oba kubira hamba kuwe sende bakutwali wali wali ewandege ya mubinyira bakujeke enkwaso bakubwa mukazi go yagala ofuna omwana obudde bomalangu yasama oyogera ku nsonga zotumanyi za Buganda olide busimukuru ogenda kola kigwe mbwa yetake ogenda kola ki lekera kuda mu kwasa mbya kusaba sajja kabaka kabaka si content ate nsonga ze mbengo zogera ku Baganda bokaba tegera so saba tamivu abefula nti basiramu nega siba siramu nchikudamu never ever again to talk about His Majesty the Kabaka of Buganda. Ogenda kola kigwe mbwa yetake. Ogenda kola ki? Kati mukuru oli myaka na plus. Kabaka musinga ke myaka 27. Nene botogera saba sajja kabaka akusinga okunyirira. Mumbera jalimu akusinga okunyirira. Gwe bajja kukubebya ebinyo nebirevujja kuddugala nze nkubulya toddanga mu.